نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد معاشر المسلمين أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله تبارك وتعالى فالتقوى خير الزاد يقول سبحانه وتعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا يقول تبارك وتعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله يقول عز وجل واعبد ربك حتى يأتيك اليقين واليقين الموت أتينا لزمو اجتبع الله تبارك وتعالى يكايا سنزوا مبتوف يبس قدب ينا كبابيريبا النبي سملايكا أبالونغو فناي نبي لالب ينا بسنزوا مبتوف أسنزوا مبتوف يا الله سبحانه وتعالى Iraye namu sinkanange josichi hariko tagenda kwe sima. Umulamuko munene kwekwa tumiaba nabi. Ukufa kwe ya kule mbele kutusa kwe ya semba yo. Wechiti wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Utege zabantu tiasinzi wa mbutufu ya Allah. Ebisikate biyona. Bisinzi bombucham weko mulamwa kwaba nabbi nabo abajja oluvanyuma lwaba nabbi abalongofu obasahaba baba nabbi abo ne basahaba banabbi wafe bali kumulamwa ogwo buliwe baddanga watyo umma Allah nagenda nga agisikiza n'abamanyi abamazima nabo nga bavaayo tegeeza bantu kibannange Allah yabasinzibwa Betuba tuagalo kuona. Umeno. Amba nagi. Yena naba manyi. Aima. Aba manyi. Aba mazima. Nibanywerera kwecho. Wa alafu kutuban. Nibawandika nebitabe birunji. Ngabiri kumula mogo. Mubitabe birunji. Nga Allah wa kusasira. No some bitabe byo. Musome nunji. No binyweza ebiri mbitabe byo no fira kunzikirizeyo ogenda kwesima maso ga Allah obitabunga ebitabe birungi ba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kitabu tawhid Allah bakusasa no kisoma bulungi no tereza tawhid nga Sheikh bwe yamulambika hani allaka insha Allah bosinkana Allah nenzikirizeyo bawesimye usulu thalatha huba thalathatul usul ebikole bisatu
n'ebitabo ebirala ebinene ebyabamanyi ebimu kubyonga bifunda mu kutufundiza enzikiriza amu ne bagireeta mu mbeera y'okusengeka bitontoma ebyo nga Allamiya ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah manzumatu arra'iya ya Imam Zanjani byonna ebyo ebitabo byowulira sharhu sunna Imam al-Barbahari أصول السنة إتشاء إمام أحمد بن حنبل الشيباني عليه رحمة الله نبي لا الله ناتو تجاب من يابون غبطون غريب تبون الله وأقوان وبيسمى بلونج نو تريز عن من يابو بالا أمبيكا إن تجرب أهل السنة والجماعة وبو يسمي نو نو ببوزة وببي بين جبي أبولا غاب الشيعة بقادياني جهمية معتزلة نبي لا لا بيوننا إبي أبولا nga bonyweze enzikiriza y'aba nabbi obeera weesimbye bwe gw'omulamu ogw'aba nabbi n'abalongoofu abajja oluvannyuma lwabwe okutuukira ddala we twogerera ng'era kwe kwesiima maaso ga Allah ng'omusinkanye n'enzikiriza eyo tumwegayira Allah sookusaasa n'emirembe kuwa ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye yakwata omulamwa gwe gumu ng'ogw'aba nabbi abaamukulembera nanyweza tawhidi buli we yaddanga n'okutuuka ku kiseera ng'agenda kufa ng'agenda kufa tawhidi talinalo yamuyimiriza obulamu bwe bwonna ng'anaatera okufa ng'akkaatiriza tawhidi eri umma alaihi salatu wassalam anti we wali okuwona Allah gw'asaasira n'afiira ku tawhidi oyo oyo omulungi nga temuli lubaale kusamira byawongo nga byonna tebiri mu bulamu bwo oba weesiimye ow'ekitiibwa tulina ffenna kunoonya nzikiriza eyo yensonga lwaki Allah yatulalikako n'amateeka gonna kutereeza tawhid ibadallah abalungi abakkiriza ennaku eziyise ntono bali eno ejjuma yakubiri kuba ejjuma ewedde lwali lumu mu mwezi guno ogwa Shawwal neba juma ya kubiri nga twakava mu mwezi ogwa Ramadhan mujjukira twali tugulinda neba tugambe bulenna ku bwezi ti tubulenna ku bwezi ti enkya tugenda siba emabega kawo naku ntono nga tulinda Ramadhan olwaleero egenze n'ebirungi ebijjudde mu Ramadhan kusangawo busanzi bwe kusangawo Allah nakusonyiwa mazambi gonna okusiiba Ramadhan Allah nakusonyiwa okuyimirira mu Ramadhan Allah nakusonyiwa n'ebirungi byonna ebya Ramadhan Ramadhan yagenze barakallahu fikum ye mwaka guno tekyadda n'ebirungi byonna byonna ebijjudde mu Ramadhan byeyatulaga owekitiibwa alaihi salatu wassalam Ramadhan yagenze awaliwo n'ekyokuyiga obulungi obwo bugenze obufaanako bwe butyo naye n'obulamu bwaffe bwe buli ab'ebitiibwa kituufu Ramadhan newedde tugisiibye waliwo be tutagisiibye nabo naye nga twali nabo n'eri eyaggwa nga twali nabo naye ng'eno tebagituuseemu kiina kye kitegeeza ku bulamu bwange n'obulamu bwo ab'ebitiibwa okutambula kw'ebiseera ebyo waliwo ekyokuyiga ky'amaanyi Ramadhan yali bagirangirire jja teriwo kati yagenze Ramadhan ekyo bwe kiri ku bulamu bwange n'obubwa ow'ekitiibwa essaawa yonna kugenda kuba kulangirira gundi naye yagenze takyaliwo bwe kityo nga Ramadhan bw'ogirabye ne batugamba nti Ramadhan yawedde kati tuli mwezi mulala Shawwal nenge mabega kawo tubali tujirindirira bwe twali nga ku nsiba kulindirira mama agenda kuzaala mwana ki baby boy baby girl ekiseera kigenda kutuuka nga bagamba omugenzi obadde omumanyi haji wadatira okwambala enkofiira eya kiragala ne kanzu ye ya bulu omumanyi nga bamwogerako bwogezi nga bwe twogera kati ku Ramadhan titwabadde mu Ramadhan mujjukira tubadde wano kusiibuluka gundi yabadde akola ku byokusiibulula abasiibi byawedde ebyo kati omwaka guno oyinza n'okwesanga nga ogujja oyabadde atuyambako taliwo nze oba gwe abadde atuyambako banne gundi yatuwa ku siniya
neka tachi aliwo mugenzi chisoboka mwako ogujja nze nawe ngade tuliwo Ramadhani ina esomo lyetu laze kubulukyuka kyuka yobulamu bwaffe twebitambula nga bwetambudde egenze tugenda kukyekya nze nawe nga tugenze ne tugenda wa okaburi awo tugenda okutuukira awo ebyawo biterereza wano kyovola ba waliyo ekizikiza eri ku lunaku lw'enkomerero kyekizikiza nga tekibeerangawo ko ekigendo teekebwawo zulma nga tebannayita ku lutindo ogwo oguzikiza ogunene ensonga enagikonyeko waffe twafunye ennaku oba bbiri ssatu nga tulina masannyalaze tulina be twadde tugenda nabo ng'oguzikiza gw'amaanyi olaba fubukutte sawa ssatu nnya ekitundu kyonna nga kizikidde olengera eri katooki ne mbagaaba ebitiibwa tulowooze nnyo ku kizikiza eky'omukabuli nga teri katooki ku kizikiza kiri eky'olunaku olwo bino ebyensi amasannyalazi muma mwagala ekitundu kyake tukoze tutyawo bane ntukira baumeme ani tugire emiti ne mufuna amasannyalazi ku kitundu muteekamu kasente ki naye ekizikiza ky'omukabuli ekyolunaku luli si kyakuteekamu kasente kinakyebula kyetaaga nzikiriza eterere wano kyekyo ekitangaala kyetugenda okukozesa bagenda kubigaba buli omu bamuwa ekitangaala kye wejjukira mu kabuli teriyo olengera katooki oba tewakikolerera wano kati ku lunaku luli mu guzikiza ogwo ogunene ogunene bwe gutyo wagenda beerawo abalajana nga nabo basaba ku bitangaala mutuwe ku bitangaala byamwe unzuruna naktabis min nurikum mutulinde kuba naffe tuvine ku bitanga twawangala ffenna wali qila rujicu waraakum faltamisu nuura bagenda kubaga muddeyo emabega muddeyo muddeyo eri munoonye ebitangaala naffe twabijja eri ku nsi kujja kuba njogera eringa yakujeja eri ku nsi ffe gye twaterereza nga twalina nga amaduuka nga tusaba allah tetulina bye twateekamu bisike bakasitoma ffe twegayiriranga allah ne tuzuukkako ekiro naffe twalina ebika twali baganda neffe tetwagendanga mu kusamira yo gye twajja ebitangaala tauhid kitangaala nti tauhid kitauhid bodde eri allah kyekitangaala kye bategeezaawo bagenda kubagamba bano nga nabo baagala basamize abaalina ziyirizi nga nabo basaba mutuweeko bagenda bagaa temwetawa muddeyo eri gye twabijja mwagendanga munyimbe mumwabya walumbe muleme kuddamu kufaffe tetwagendanga twamanyanga tai allah muddeyo ku nsi naye nga kikyasoboka la rubama yawaddu lladhina kafaru lau kanu muslimin baali abakafiri abasamize bali yeegomba mu kiseera ekyo nti singa twali basiraamu naye nga tekikyasoboka bino ebyensi bwe wejjusa oyinza okubaako kyotereeza kayumba baakazimba bubi twabagamba mukole bwe muti kati ennyumba yiyo eyiise musajja asobola otetenkanya mugenda okulaba zizzaawo kalina ebyensi bwe bifaanana asobola omugira twagamba bw'oba onoonya emmotoka togula mumotoka eyo ezo mmotoka zikola bwe neyeyiya mugenda okumulaba ali mu mmotoka nnene naye ate ebya akhira bwali ejjusa ku lunaku olwo ng'ala abanne babawa ebitangaala nga malayika zibozaayo za busharakumul yauma mwogeyoge essanyu nga babozaayoza nga eno bwe beebaza alhamdulillahi allazi hadana lihatha wama kunna linahtadiya laula an hadana llah alibane kacyansi yaako okudda naye atereze ngaabo tekirisoboka tekirisoboka kyovola bwofiirwa tauhid oba ofiiriddwa okufiirwa kwe bayita okufiirwa allah bwagerera n'ova mu nsi nga totanga bya buwangu ebyo kusamira totanga bya mmandwa musima waffe ekika kyaffe empewo zituula ku gundi nga temubitanga ebyo wallahi kuba kuzikirira ekitangaala kyawo ku bino ebizikiza bye tulaba kuno ku nsi mutetenkanya tufune abaawumeme olusi mbabayo ne ku nguzi miti bajja gituleetera naye bya akhira waliwo enguzi eriweebwawo
batetenkanye kale twalimu mushirikeno naye enguze eyiteo koba Jibriru bamuze bali la wallahi kuterereza wano abebitiibwa Ramadhani ngewedde bwekyegenze erina kyetuwadde essomo nti obulamu bwange naawe bwe butebufaanane sawa yonna nze naawe tugenda tuberenga abatabanga okona ku nsi gye bali abantu balinga abatabanga okona ku nsi abali kuno kumya emyaka egiyise kikumi emyaka egiyise kikumi abali bawangaaliranga muno ani abamanyi era twadde twogera ku kizikiza ekyo akaalo kengamba nga kwaliko abasajja basatu be baali bannyiniko ne kati bakyabagiraagirako awo nti okusaliza wano oluguudo olugenda eri muzeeyi gundi ne muzeeyi gundi naye nga tekwali na bizimbe bawangalanga batya obulamu obwo nga nabo balaba banene obulamu kati abaliko beewuunya ng'amaze okugabanagabana akaalo naye n'emyaka egirijjo era bajja kwewuunya emyaka kikumi ku bwalo n'ekyo ekiseera nga tuliwa mu kaburi awo ekitangaala kyayo tukifunira wano ab'ebitiibwa eyaterereza wano nga bulaba Ramadhani nti egenze Allah gwawadde agikoleddemu ebirungi yeesiimye empeera ye mu maaso ga Allah agayadde tekyadda yeegenze Ramadhani eyagigayaliridde nga yafiiriddwa obunene obwo obulungi obwo nabwe kito n'obulamu buno bwogayaala n'otafa ku kyatuleesa ku nsi eno tauhidi n'otamufaako ng'oba ofiiriddwa owa Ramadhani afiiriddwa kitono yasobola okuyiya ku mirimu emirala naye nenya nadda eri Allah naye afiirwa tauhidi butya bwagenda osisinkana Allah tabaraka wa taala Allah we yamutuma kuno ku nsi amusinze n'amuwayako akaseera akatono n'amuwa byonna ebiyungo ki agenda kusisinkana atya Allah we kaseera katono kano kaweerebwa kagweddeko amusisinkanye Allah agenda kubeera atya mu maaso ga Allah tabaraka wa taala biba bino byansi omuntu n'abaako kyakkoledde akuwadde kasente ke yakupakidde akoze kino ne kino senga osuula byakuwadde n'otatuukiriza olaba owulira ensonyi kujjako abantu abatatya naye owulira ensonyi okudda eri mukamawo motoka ye gye yakuwadde nga yonna yonna ogikoze nga bw'oyagala obulwa engeri gy'oyimirira mu maaso g'omunnyonnyola abashiriku bagenda yimirira watya mu maaso ga Allah nga yabasindika kuno ku nsi n'abawa amatu n'abawa amaaso n'abawa ebigere n'abawa buli kimu kyonna ebyokulya balya bibye Allah yabibajjira wansi teriyo lubaale ameza bijanjaalo teriyo lubaale ameza kasooli byonna Allah yabitujjirayo wansi n'atuwa enkuba ne bimera ne tulya naga omuceere guno bagutisigwagala ebijanjalo njagala bwe biti njagala bibisi njagala muneyeronda bwatyo ennyama njagala bweti sagala nsiike njagala kaboyiro ezente zaani ezo embuzi zaani ezo byonna yabiteerawo Allah tabaraka wataala ng'atwagazaaki yekka gwe tuba tusinza wallahi baba samize bagaana ne beebaza lubaale ne bamusinza bagenda tutunula batya mu maaso ga Allah abo abakyalina ziyirizi bagenda tutunula batya mu maaso ga Allah bakyalina embuzi mu lugyamu embuzi ekola ku bino tekubwa nkuba tekola bweti awo bagenda tutunula batya nga bazze mu maaso ga Allah tabaraka wataala bagenda mugamba ki abakyalemedde mu lubaale ng'ekiseera tulaba kiweddeyo Ramadhan atuyigiriza abadde nga yakatandika wano agenze naffe bwe tutyo myaka mitono nnyo nga tugenze tugenda tusinkana tutya Allah tabaraka wa taala kulongoosa ab'ebitiibwa kekana akaseera ketulinayo akatono katono genda oggira bwoti nga tetukyaliwo gw'omusomo gwe twagadde ennyo okukkaatiriza mu khutuba ya leero ab'ebitiibwa Ramadhani egenze egenze y'omwaka guno 2024 oba 2023 tekyaddeeyo kati naye ekirala amawulire ag'essanyu nti wadde Ramadhani egenze n'ebirungi ebiri mu mwezi ogwo ab'ebitiibwa emirimu gyonna gisigaddewo walillahi alhamdu wala in salaha ramadhan fa a'maluhu baqiya
Ramadhan wadegenze nemi ni mujonna joneja Ramadhan yetubade tukola alhamdulillah jojisigaddeo wakuba kusiba tusigalenga tuchia siba balim hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu ilimu sahih muslim nabiya tugama man sama Ramadhana thumma atba'ahu sita min shawwal kana kasiyami dahar Bosiba Ramadhan nogo berezako nena kumukaga mwezi guno gwetulimu guno Shawwal mwezi gwa kumi gwe guno gwetulimu gutambula Tetu sana kugayalira bulungi ngobu ennaku ezo mukaga bwozongerako ugenda sanga masoga Allah ngeya sibo mwaka agamakulu manene abebitiwa waliyo omuntu awangadde emyaka asatu kale okuva bwe yakula tugambe kukumi neta anatandike okuandiki wako nenge miaka kumi neta anojo nari geno tuka masoga Allah nga mamu wani wako mfairo ye kia jisiba nga nenge jimalanga alia nasiwa mguli omwezi nena kuzezino ne mfaira gendo sanga masoga Allah nga yamali miaka kumi neta anomuanga ziwenga siba nga makulu manene kitu sana yiti buwako bulunji ingabu no bulbu amani togayalo wechitibwa Omwezi guno gugwako ekitufu abantu bangi ninako ezo tebasibye subhanallah la tujumbire wachi ne bolyamu mpola mpola bobo sibalo mu alhamdulillah nete tuzileka tetuzileka bulunji obofana ko bwe butyo tetubufirwa tusinkane nabo kitibwa Allah wa fita baraka taala obulunji bonnawe tubadde no mu Ramadhan okulisa kubaganda bafe bichaliwo okusoma ku Qur'an muto yaba mubi yabikomya anti olobiwe denedda bisigale na mu Ramadhan eri namwekize enjawulo mitima jongero okolekera nyeri Allah tabaraka taala nenne bwebe weddeko tusigale nga tukyagenda mu maaso n'okumusinza omutonzi waffe tabaraka taala kusoma Qur'an muddo yomubi Qur'an Ramadhan bwegwa Qur'an najivako najivira kudanedda sigale genda mu maso kuyamba baganda baffe kulisa bisigalenga bigenda mu maso biiznihi tabaraka taala tubimiriza gega mazima getu watulaze eri omutonzi waffe tabaraka taala yili badde somere dunji watuyigidde mu ebintu ebye binunji bitugendo tambula nabyo kutusa di wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin tusabwe tunava mulambu ensi bwati obo bulamu Allah bwatu agaza tubukombye ko ne tuliranga buwoma ngoyimira mu Qur'an ngoyimiranga basoma Qur'an mukuliso ko baganda baffe nojja nolete ekiwagu kyame tulabye obuwomerevu obwo bw'okuyamba ku baganda baffe kuba Ramadhan ekyo kitutendeka okuyamba ku baganda baffe oli n'alemererwa ne mu Ramadhan nane wetuuka ne mukaka eddiini ngabo tukimanyi ku zakatul fitri nti yateeka kye kigambo ky'abamanyi faradha rasulullah zakatul fitri yateeka kwe na Allah gwado busobozi okubeera nti ajiwa kale oline wabo wano bamugize tusibule ku basiraamu ne yeegiraagira era bamugambo olina okubawa nga Ramadhan gwako ngebule naku bbiri obalumu obakolo lwennyini nga tuna sala Eid nawayo zakatul fitri teeka wepimeemu obulamu obwongo obulabu okuyambagana okubeera wakati w'abasiraamu Allah butwagaze ebbanga lyonna bwe tuba tutambulirako biiznihi tabaraka wataala tunyweze obulungi obwo na bwe tubadde nabo mu byensi bino bw'omala okukomba ku buwomerevu obw'edduniya sente toyagala atoddirire ne ku akhira bw'olina okubeera tumaze okukomba ku buwomerevu obwo mizikiti nga gikubako ejjumaa mizikiti giba tegikyamala naye abantu bagenda kuddayo lwaki lwaki tudde tubagambe bannanga obulungi tetubuta mbadde nga mu kibuga omwo waddala ku ntandikwa y'ekisiibo nga walo durusi zeniramu ku mizikiti egimu naye nga olaba eswala za dhuhuri hasri mizikiti egimala naye ate kati embeera yazzeeyo nabadde mu darusi yabadde mu kibuga waggulo nga ndaba embeera si eri gye twali mu lwaki obuwomerevu buno tetulina kubuta tulina kubunyweza تسينكالين أبو الله تبارك وتعالى بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم الحمد لله ولا عقبة للمتقين ولا عدوانا إلا على الظالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معاشر المسلمين أبلونجا بسلام أبيبي تيبوا خطبة يانج مسجر نيني جنززنا يو دي سمدني دي تجيم ويزوغ رمضان ngabo gugenze bine bila tubiyongedde ko nengo mulamwa gwenja gadde mu bufunze dala guleme kuwanvua fena tugende nago kyo mwezi ngabo gutibo gugenze naffe bwe tugenda kugenda naye tugenda kumusinkana tutya Allah tabaraka taala qila ruji'u wara'akum faltamisu nura فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب بنا بغندو كل اجانا كل نقول متوينا في كبتانغا لنغو بل اغوزيك زوغو غتيربواو ظلم اغوزيك زاتي غبيرانغا وكو اغوغنيني اغندو كتيكبواو الله تانيكو غبي بتانغا irama yuwaba chireta mubitabe vienzi kizabaga qasmu al-anwar ukugaba nye bitangala Allah ainaba agendo kuwe chitangala nabibu yari akube chokula bidaunga chiringa Abraham al-Rijid bola be chigere chisajja chino chigale chisajja hati chigere chisajja anga kika tanga lorika alina ukisinzira kufayo kutawuhidi inga kuwari kunafu oliba muleto mulala angali ne chitangala chiringa bola bomuti omulala nga kiringa bwola bwolusozi n'abalala bashiri ku nga bo tebalina babagenda kubeereyo mugazikiza batomeregane eno neno tebagenda funa ssanyu tebafuna bitangaala wano ku nsi kuba tawuhidi kye kitangaala ayagala okuyita mu mbeera eyo kaburi kuzikiza gyeguli ne Allah ayina bagenda okuwanga bo bali mu bitangaala mu kaburi zaabwe nga bitangaala buli wamu wonna naye baabijja wano ku nsi bitangaala byawo mu kaburi ne ku lunaku luli tulina bikolerera nga tukyali wano akaseera akabulayo akange n'akako tetukamanyi kayinza okuba nga leero nkya kwosa nkya tulina kutereeza nzikiriza awo yegendo tuyisaawo ab'ebitiibwa kyovola buline bw'aba akola omuzannyo katemba amukola ne tokolanga katemba mu ddiini neboboza nyikiriza wano wali essanyu lyabaddu Sheikh wa Ferrat somesa ekintu kino yakitukatirizanga nnyo n'agamba nti abantu bakola katemba biki naye mwegendereze nga temukolanga katemba mu ddiini eddiini yeriko okuwona kw'abaddu mubana abalala ne bakola katemba n'azimba ekizimbe ataddemu seminti mutono omulala amubbi bamukukusizeeyo kizimbe ne kigwira abantu era ne bwe baali bwangadde emyaka emeka baali badde bakufa oba akoze katemba mu mbeera endala abantu ne bafuna obuzibu era gye biggwera abantu bakufa naye twagala kula bagenda kufa batya Allah bw'abasaasira mafira ku tawhid baba beesiimye kati mu ddiini temulimu katemba oli ne bw'aba azannyiikiriza kyovola bannabbi wa Allah Musa ويجي ربا بنو إسرائيل نابا قامبا إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة الله بلقي دمسالتش أنت قالوا بامو قامبا أتتخذنا هزوا وتزني ساكتين باي قال أعوذ بالله يقام سب الله چين تاسا چين كنجلزي أن أكون من الجاهلين وكبين أنت بيرم بانتو أبو يابو يابا سيرو أبتا تجيرا njogera ntya ku Allah tene muga nti mbadde nsaga kyagezaako tegeza nabi Musa njogedde nti Allah ate muga mu nsaga aho tuwali kusaga kasa kijja nti oyogedde ku Allah dini ya Allah tebiyingira mukola ki kusaga awo wali essanyu lyaffe kyovola mune wabanga muntu wakunoonya sente yiya mu bantu yeyiya tokolanga katemba mu ddiini kyegendereze muhijje wedde waliwo baseeka ngabo bannakatemba twamufuna ekuba tuba tuli ekuba ayina gwe yazza mu kasonda natandika omusabirawo nga bwe basaba bafaaza ki wallahi ogenda omuzza ebbali n'agamba omanyi sheekhe abantu bano abagagga si bangu tulina okubayiya ng'akimanyi byakola tebiriyo naye nga tulina obbayiya okusobola okubajja mu ki sente si bangu bakuziggyamu olina obbayiya audhu billah ne bw'oba oyiya abantu okola ki naye tozannyira mu kiyitibwa eddiini yo ojja gisuula
ebirabo nane webigenda kuneno firwe dini yo tofirwe dini yo kimumbera yakweyi yao manyi Kampala nawo mumanyi kibuga la bofirwa tauhid wallahi bofiri dolu firwa olutagambika botuka naye wallahi ogenda kubo wangudde faman zuhziha anin nar wa udkhira al janna faqad faz olo musomo gutwasomesa guyiseke kisera nga twogera ku kyebayita obuwanguzi obwaddala batero yita abantu ne banyumya nze gw'olaba nga bakulagambwa musajja w'amaanyi mu ggwanga bamuleeta ku matv ku ziredio anyumya nze natandikirako mu paani naliko mu kino nze gw'omulaba nekolako nga kati anyumya mbu olwo alaba awangudde okwo nna si kuwangula kwe bayita okuwangula wallahi kugamba nti jana nga tauhidi yatereera oba wali osula mu kasiisira oba wali osula mu mazzi naye nga bagamba jana oyo okwe bayita okuwangula si bino mbu alina kalina kalina etudde ku myaliiro kikumi eploti gyetuddeko yokka yokka emmotoka zaavuga zitemya n'okutemya la okwo konna si kuwangula ebyo bafirawuna baabirina nga benyumiriza ne mu mbiri wa hathihi lanharu tajiri min tahti migga gikulukutira wansi eno alina buli kimu bakaaruna wa inna mafatihahu latanuu bilusba ulilquwa bisumuluzo byokka nga bisitulwa abasajja ab'amaanyi ebyamasitoowa ge naye ali wakati kaaruna ne munne firawuna bali waabo muliro byabagasa nedda kyewenyumirizaamu essanyu lyonna kutereeza tauhidi ab'ebitiibwa awo wali essanyu allah kusaasira nti kati gwekye jana awo nga watereezaawo gye bayitaera essanyu obwe buwanguzi obwaddala buno bwonna bya bulimba tewali kuwangula kulyawo gwe tolaba nga hadithi gye tumaliriza nayo omuntu eyasinga okuba na buli kimu ku nsi eno ng'alina essanyu eritagambika bwe bali mukoonya katono nnyo mu muliro we bajja mukoonyayo katono we bati bamuggyeyo bamubuuze wali ofunyeko ku ssanyu nga yalina buli kimu ku nsi si yonna nga emwenyumirizaamu nga ne bwogenda ku google kati aliwo n'osaakinga bakulaga the richest man in the whole world genda ku google nga yooyo ng'alina buli kimu naye nga yali musamize yali mushiriku yali mukafiri bwe banaamuleeta ku lunaku olwo yauma alqiyama hadithi ya anas entuufu bwe banaamuggyayo bamubuze wali ofunyeko ku ssanyu okumwenyako oyo agenda kulayira wallahi alayire allah wange nze sisanyukangako nawangala oba emyaka gye oba ebbanga obe naye sifunangako simwenyanga nako obulamu bwensi tebulina kyebuli bweba tebuli mu tauhid tebulina kyebuli obulamu obwaddala bwe buli yalaitani qaddamtu lihayati omushiriku agenda gayi kale senga nakolerera obulamu bwange ngeno byonna yali yakola yasetinga abaana n'abasitulira amayumba awo neraba bweyejjusaga senga nakolerera obulamu bwange naye nga bwoddayo ku nsi bagamba agenza okufa nga akawunti ze ziriko billions ne billions zikyabalemye n'okubalansinga naye nga aga senga nakolerera obulamu bwange ate omukkiriza ate alina kyalina nga yalina tauhidi ku bino ebyensi nga talina kyalina era asula eyo mu kayumba nga kasubi oluusi katonnya enkuba bwetonnya ebintu ebimu ne babitetenkanya newookusula nga basimba miti naye nga yalina tauhidi bwe bali mukoonyayo katono nnyo mujjala ne bamugjeewe bati ng'ali awo gye yafiira eyo yafaana nvunza ebigere byonna nga bizimbye olw'endwadde ezikubyeko eyo bambi n'ebyokulya teri bwe bali mukoonyayoko katono mujjana bamubuuze wali ofunyeko ekikunakuwaza agenda kulayira wallahi allah nze sifunangako wadde n'akantu wadde n'akaggwa akanfumita nga yasulangaeyo mu maggwa gyayingira bambi akayumba genda okugira bwati kagundi kakukkamu ne kamukuba omutwe agenda layira sikombangako ku bulamu buzibu allah gyonna ebbanga lye namala emyaka egyo asatu ameka nali musanyu bwe bulamu obwo bwensi ab'ebitiibwa bwe bulamu obwo bugenda essaawa yonna nze naawe tugenda naye agenda okukomba ku kiyitibwa obulamu kye bayita life yagenda onyweza tauhidi asinkane allah tabaraka wa ta'ala allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها يا رب أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وتوبتنا يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم طهر قلوبنا من الرياء والنفاق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين